bange mwenna okusookera ddala ntwala okwebaza kwange wamu ne famire yange tuli basanyufu nnyo olw'okubalira okubaawo leero wano. Amannya gange Enze Lucky One, abasingira mwenna mumanyira Lucky One newankubadde ery'ekika si eriri mu music. Nazaalibwa omukyala gwe bayita Mmeere, abasinga mumumanyi Emutoonyi Mmeere. Basinga maama mubimanyi, basinga mwaza mwenna abali wano nsaba mwekubireko mu bugalo kubanga mweffe ate ffe mmwe abaana nkiwa newetukeera ku makya nenyiiza maama banze mwennyini neesalidde omusango. Abanyumizeeko kasitole kange akatonotono. Bwe nali nga nkyali mwana muto nayagalanga nnyo ndabeko ku bintu bye nali neegombanga bikwateko ekyamazima. Kyova olaba nti abamu nsanga mu makubo ne mugamba neerake nogwe buli kyokola tosaaga, kubanga nze bwe nali nga nkyali mwana muto nayagalanga nnyo kyeneegombye nkigezeeko oba kiri kikwateko. Olunaku lwa leero mbatuuzizza wano era mbawa ensonga yange. Ndi musajja muyimbi, ndi musajja yakuzibwa, ndi mukwano gwa buli muntu era bano bonna mugenda okulaba wano ku show yange oba ne bemulabye mikwano gyange ku mutima kubanga enneeyisa yange gye mwasindika obeera nabo kubanga nina beesi zaako bulungi kyovalaba mbaleese wano. Amanyumizeeko akagero kange natandika nnyo obulamu nga ndi ne maama wange. Maama wange yafumbanga akawunga ku senti Kizito, senti Kizito awo waggulu awo St. Charles mwenna munjulira mukyala Mmeere mumumanyi era bagamba mutano mukyala mufumbi fumba n'akawunga yatubanga muyimba ffe tuli baana bato tuleerewo. Yakwatanga akawunga ako naye nga olweggulo talina nva era twatowanga ne tukwatanga amazzi olumu maama n'agweya akawunga. Akawunga kwe yakagweyanga nga tetulina nva nga naye tulina kaliirako munnyo gwe batadde mu mazzi mwena abali wano abamu mwabituukako. So maama wange n'atoba naffe n'atukuza era olumu ebyagananga ebiseera ebisinga twafunanga ffene twalinanga twakwata ekijjukira olunaku lumu twafunako ffene tumulyanga ekyeggulo ne maama n'amusala n'amugyamu ekitima ffenna abaana nga bataano tutuula awo netusokoola buli omu n'asokoola era ekyeggulo nga etunywerako amazzi naye nga tusaba kimu Katonda ffenna tulabe ku ttaala tulabikeko eri abantu olulala era twamanyanga nti ffene kuliko bw'ennaku 3 tuyinza mu nnaku 3 butaba na ssente mamange butaba na ssente nga lwotulina kukuuma muti tulina okukuuma okuva olunaku lwe tulowooza nti ffene lwe tunaabufuna nga tuyinza kusalawo. So yavudde yali mukambwe mamange n'atoba nange n'anfuula omwana era essaawa ya leero bino byonna byendi tabakuba maama ddala mwenna abali wano mugwire kuba maama wammwe engalo obugalo mwenna abali wano nsaba mwengalira maama wammwe era siryerabira lunaku olwo maama wange lwe yakola ekibulooka nayawula emitwalo 4. Maama wange yayawula emitwalo 4 yampaako emitwalo 10. Emitwalo 10 egyo netandika okubanga gyejanyambusa empeza emitwalo 2 nenkola mpola empeza emitwalo 3. Weewaawo leero lwemundabira wano eno zaali ntuuyo za maama wange. Nza okwebaza maama kubanga eyanzaala naye ekintu kye yankolera mu ntandikwa kyekinyambusizza nakati paka wano bwendi era tewali muntu n'omu yali mu bulamu bwe agamba nti Lucky One yansitula okuleka maama wange. So okusookera ddala mwenna kituwa kye ekyokuyiga, kituwa ekyokuyiga kubanga nti ffenna bazadde baffe bamaama baffe ng'olina omwana wo osobola omukolera ekintu nga maama wange kye yankolera. Buli muzadde yenna ali wano manya gwe mukisa gwa mwana wo baako ekintu ky'omukolera mu bulamu kyali kujjukirirako. Okusookera ddala mwenna emboozi eno gibawadde kubanga leero mundaze okwagala mundaze essanyu. Nsaba munzikirize leero mbalageko wentuuse mbalageko wendaga nejjanvudde wange yenna abawagizi bange mwenna omanga munzikiriza nsaba mpulire ku ggalo wamu